kubanga aha tugenda kugusimbula mu hadith eno eno hadith okusinziira ku byetulaba kuba ebyendaba n'ebyo byolaba musiibi mubbi tyabaddeyo mu kiraasi yabaddeyo yakoze atya bannange nkwewaza okubeera mu gurupu eno amazambi sibubo bawumuzako buwumuza wali mukasonda ramadhani bweggwako nga balumba naye bwokola naye bwokola emizikiti gyabadde gijjula mu ramadhani baalazeewa kiraasi yakusaze inna allaha ta'ala yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abidihi hadithi egwe musomo fenno tugenda girandula tugenda kuginanuula ebyeko kyegasa ebyeko kyegasa abasiibi abasomi b'amawuledi obaddeyo mu kiraasi atolinga ataabaddeyo ate nga wabaddeyo ebyengera bya allah tebikyabyebaza ekyengera allah kyebukadde omanyi bwe kizitowa tyobaddeyo soba oli musibi omusazi w'ebirevu wasibye ne sitati gwogatta byombi okola ebisanyusa allah n'ebisanyusa sheitaani tyobaddeyo mu kiraasi kibuuzo kinene waize ki mu kiraasi nabbi waffe yatugamba inna allaha ta'ala mazima allah omugulumivu yuhibbu ekimusanyusa an yara athara ni'matihi ala abidihi ayagala okulaba obuufu bw'ekyengera kye nga bulabikira ku muddu we nekitegeeza kikkiriza lwa mpaka obuufu bwekyengera kya allah kitya mpozi wabaddeyo mu kiraasi wabaddeyo twakulabye gosala ne talawuya wabaddeyo obuufu bwekyengera ekyo nkwegayidde lwampaka kkiriza bukulabikireko nkwegayiridde kale lwaki order from above inna allaha ta'ala mazima allah omugulumivu yuhibbu ayagala nnyo an yara athara ni'matihi okulaba obuufu bw'ekyengera kye ala abidihi ku muddu we bwatyo nabbi waffe bwe yasomesa hadisi ogyogerako kyeyo amanyi waffe batulaga nti ntuufu kubanga wulira imamu tirimizi ajiina imamu ahmada ajiina amanyi bangi bagifulumya wa akhrajahu imamu alhakim ne hakim yagifulumya wasahahahu nagirumiriza nti ntuufu wawafaqahu dhahabi era amanyi nga bagamba nti lahu shawahidun akathir lahu shawahidun ukhra ebyo bitegeeza kibisivunudde nti hadisi eno ntuufu nnyo hadisi eraga ki kangikuddiremu kubanga nze munnange allah nsaba nti ampemu obulungi nawe akwemu obulungi buli wengisoma nze sikoowa nagisoma nogiwuliriza mpulira sikoowa nagiwuliriza kubanga kyetutuma kitukwatako ffenna naddala abasibi abasazi b'ebirevu omukozi wa hijja ng'ate mu kweyesa ennyumba yerimu ebifaananyi yakola hijja naye sokolaba akavuya kali awo ebyengera bya allah bakikyukiriza ekyengera kya allah nekikulabikako haji omulambo oli omukazi wa birevu haji goma ekintu ekyo bekizitowa fogamba twagala kukola hijja bameka allah nakulonda mu bangi wakola hijja tolina kiwayigamu nga allah yatugamba nti fihi ayatun bayinati watuuka ne ku kaaba eriko obubonero obwenkukunala ng'omuddu bwabulabako imaani erinnya bwe imaani yakabusi onyikira kusala birevu buli kaki kyali kugwe haji inna allaha ta'ala mazima allah omugulumivu yuhibbu ayagala nnyo an yara athara ni'matihi okulaba obuufu bw'ekyengera kye ala abidihi nga buli ku muddu we kkiriza obuufu bw'ekyengera allah kyakuwadde lwampaka bukulabikireko bwoba oyagala ejjana kekacyansi ketulina basaze bannange nga tetunnafa tusanyuse ku allah tukole tutya obuufu bw'ebyengera bye yatuwa butulabikireko.
kinyiza Allah tonyiza Allah ng'ogenderedde ajja kwokya ng'agenderedde tonyiza Allah ng'ogenderedde nkwegayiridde w'ekitiibwa musaze munnange tokkiriza Allah kuwekyengera aha obuufu bwakyo aha suulira ne butakulabikirako nkulumiriza wallahi wabaddeyo mu kiraasi ani gwalumiriza numiriza omusiraamu omusomi wa Bayibuli ku mulembe guno gwa Qur'an mu kiraasi wabaddeyo wayizeeyo ki ani gwalumiriza olw'omukwano gwe nkulinako nkulumiriza hadisi ogiwulidde twabadde nayo mu kiraasi omusiraamu mukweyesa wagana okusiramula engoye zo nga tombaka yagamba nti inna allaha mazima allah la yuhibu lmusibilin yatamwa bamukweyesa gweyinza okugumira ekizibu kya allah okutamwa ki ekigaana okukendeeza engoye zo emputu erimu kalungi ki allah nakukolera ekisa n'akuteeka mu kiraasi ey'ekitiibwa yabaddemu abanene bannange banno balina kye baayize gwewanviiriddemu awo rubba saimin wulira hadisi ombaka yatugamba kisoboka ku musiibi lam yajidi min siyamihi nga mukusiiba kwe tajja kufuna mujjana illa aljua walatash baabuwe nga ye ajja kukoma kulumwa njala na nyota ombaka yabisomesa ebyo koggwe nze nja kusiiba nga bwe nsoma mawuledi ndi musiibi omubbi obubbi kampumuzeko mukasonda wali ramadhani bweggwako nga nziramu nga nziba nze nja kusiiba nga ndi musiibi omwenzi ramadhani bweggwako nga nnumba magureti gwe nali nzizizaayo nga mukomyawo nga afumba ttooke nga muzaala baana naani ne magureti ku nsi yani kwebikolera waize ekimu ramadhani musaze munnange ow'ekitiibwa okkiriza obeere mu gurupu y'abaddu abaavuddemu nga empute waliwo kintu okujjuzaawo awo n'ekibi mu kibiina wabaddeyo mu kiraasi musaze munnange teweegaana wabaddeyo ekyo si kye kikulu hadisi ogiwulidde rubba saimin lam yajidi min siyami illa aljua walatash nkole ntya ng'omubaka bwe yatugamba gwe tumatira bya nnabbi waffe onoomatira byani yatugamba atya nnabbi waffe inna allaha taala mazima allah omugulumivu yuhibu ekimusanyusa an yara athara nicmatihi ala abidihi kwe kulaba obuufu bw'ekyengera kye nga kirabikira ku mudduwe kkiriza lwampaka kkiriza oli sheekhe kino kyewagattako si kirungi kyenkwogeddeko kinene mu nsi ne mu ggulu oli sheekhe ekiba kitegeeza ki kitegeeza bingi kitegeeza nti gwe yasaluna wagimalako nimbye oba nedda bwe bagamba nti oyo sheekhe kyekirala kyolaba waawo musomi wa Qur'an sibajoyi ne tafasiri gyatategedde n'agitegeera bulungi allah yali ategeeza ki wano sababu nzuli naziraba ebigabo byabamanyi naziraba oyo sheekhe kinene ekyo kinene okumanya hadisi eno nkulu naawe olaba nga kinene bwe bagamba nti oyo sheekhe abamanyi fiqi masaala gatutawanya gwe tubuuza n'atutaggulo ne litambula bikutawanyiza kubira sheekhe gundi n'atutaggulula ne tutambula oli munene ekyo ekitende kinene mu bitende ebisanyusa allah oli sheekhe alulama warathatu lambiya oli gw'omukubasika bannabbi ekyo kinene bannange allah kiyakuwa kinene newulira hadisi imamu musilimu yagifulumya okumanya ekyo ekyengera kiteeka okukulabikirako lwa mpaka ekyoba kimpozi ekyoba sheekhe naye gwoli sheekhe asala ebirevu ng'ate gwali badde omukambwe ennyo eri abasaaze ng'obagamba mujemere mutya nnabbi wammwe fakala lahum rasulu llahi naqata llahi wasuqyaha
abajemera nabbi wabwe oli obawuddeko ne bamaliriza bulungi bali abasamudi bajamira nabbi wabwe n'abacyapa allah yabacyapa fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha tebaina zambi daali ebakola lisali eryo lyokola sheikhe ojemera nabbi wosala ebirevu mpaka yagamba ti khalifu lmushirikin mwawukaneko bashirikin wafiru luha ebirevu mubireke tuli eno twenyola n'abasiraamu aba bulijjo ate bambi ne bagonda kubanga tubabuuza ekibuuzo kinene mwafunyeyo nabbi omulala abasazi b'ebirevu kati ate twerijje ne kuba amateeka gwe sheekhe bino bitegeera okunsinga nabbi tajemerwa wama arusalna min rasulin illa liyutaa biiznillah allah bwatyo bwe yasalawo mu sula eyitibwa nisa era allah n'akizitoya fala warabbika la yuminuuna hatta yuhakimuuka walamuzaani okusala ebirevu sheekhe ali yakulamula oli sheekhe munabbi daa inna allaha yuhibu an yara athara nicmatihi ala abidi baddu bakwekwasa bali mukusala birevu batutawaanya bwe tubagambako nga bagamba aha kati sheekhe dashi dashi kyogamba yeti yasoma kati yenga bisalanga bapita ate asomesa bulungi alina nedarasa ku rediyo alina ku tivi kyogamba yeti yasoma kati feesi yenge ninga yabapita kati naye wa muliro abaddu bakwekwasa ekizibu kivaawa sheekhe wagaana okufaanana wagaana obuufu bw'ekyengera allah kyeyakuwa okulabikako omanyi gyonoowunzikira genda osomeko mu surati araf olaba oba oyinza okugumira waawo ate nga tawuba weeri wookolera tawuba allah waakusonyiira eyo kaida ogiwulidde tesosola bila stisna kavulugira yenna ekimutaasa tawuba wabula okwekwasa bino nabiri abaganda bakiyita kwekwata ku aha ku bisubi mu mbeera ki mpozi oyinza okuba wakategeera mu mbeera ki tewakategeera mba nimanyi wakategeera ogwa mu nnyanja aha kyekikutaasa kati onoonya katugeze katuze allah kusansa nofuna omuti omuwovakedo okola otya omuti gwa ovakedo okola otya notandika kusekerera mirambo gikkirira lwaki gwewekutteku aa mboza gwe atannafa bwomagamba g'omuwovakedo nga togulaba aha n'omuyembe nga togulaba nga tolaba wadde omululuuza n'olengera ennyaanya omuki gw'ennyaanya okola otya bye mwogera tobiwulira naye bannange mwekutte ku aha ku muti gwa nnyaanya ate batasala birevu ffe twekutte ku mituba ffe twekutte ku ki twekutte ku ovakedo tulengera mirambo gikkirira baabo basimbi bambi basomi bamawuledi ate bo beesigula sheekhe dashi dashi yatugambye era sheekhe kati yenabbiwo ogwo munyaanya weekutte ku doodo okkirira taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahaariha la yaziigu anha illa haalikun mbaka bwe yatugamba kiri aliva ku nkola y'abasahaba mu kadaaya masaairi gonna illa haalikun ibwe omulabanga omanya yekutteku aha siwulira yeyali ku doodo akutte ku doodo kikyolaba waawe ateeka okukkirira eyo mayiti haalikun kitegeeza muliro jahannamu wagenze muliro jahannamu ate shaitaani emulaga nti byeyekwasa gyebiri kibi nnyo bitegeera mu kabbuli lwaki tewekwata ku muti omugumu daraba llahu mathalan kalimatan tayiba kashajaratin tayiba asluha thabit wekwate ku qurani ne hadith ku ntegere y'abasalafu owonye bwe batyo bye baasiibanga ngeno bwasiiba eno bwasala ebirevu mpaka mugamba bireke tewefaniza bakatoliki nga agenda mu saloni nga abiyiwa lwakya nti amagamaga mu byono n'okusiiba takirabamu sakunyumiza abasiraamu abankazakaza kati ebirevu n'okukendeeza engoye birimpagi za busiraamu
nange nabanukula na kibuzo okufuna wuzo kiri mpaji za busiramu nasokola bwe batunula dwashi yebo yalabanga kiri mpaji za busiramu ha nawe ula akala katoka mara kwe yesa dwashi kiri mpaji za busiramu he katokufuna wuzo kiri mpaji za busiramu tulekera okusomesa abantu kufuna wuzo tulekera okufuna wuzo kubanga tashirimu ma lakum kaifa tahkumun mukifo kyokukola tauba mwenyikira kwekwata ku bidodo mwekwata ku pasi kalamu dwakite mwekwata wavumu taraktu fikum amrain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitabullah kitaballahi wa sunnati dwakite mwekwata wavumu inna allaha ta'ala mazima allah mugulumifu yuhibbu ayagala nnyo an yara athara ni'matihi ala abidihi okulaba kubufu bwe kyengera kye kumuduwe akutte kyengera allah nakikuwa dwa mpaka obufu bwakyo aha solira bukulabikireko twabadde mu kirasi kirasi kyegyo tulumiriza olwada nagitegeera mbadde ntegeeza kirasi eyitibwa Ramadan eyo bwedda gyegamba wabaddeyo tewakana fenna twabaddeyo twabadde mu kirasi emu fenna abazungu n'abawarabu twabadde nawo mu kirasi eki abazaire bali abanyumira omuziki simanyi okitegeera twabadde nabo mu kirasi abakiga bannabutambala bannabida bannatalakairi bannatahaliri twabadde mu kirasi emu abasiraamu abaddaani bannabida twabadde mu kirasi emu bannange okumanya allah wakisa ate yatuwadde omusomeso kirasi gyenjogerako yanjawulo gisembeza olabe gisembeza olabe ebigifuula ebyenjawulo byebyo abayizi babeka ababaddemu tubalira mu mitwalo si millionis wabula billionis nga bali mu kirasi aha wekirabako mu ssomero lyawa amasomero amanene kirasi bwegejja nga bakola batya nga bawulamu streams nekati wenzijida onova mu kirasi ne kirasi gyensomesamu erimu streams oba nnya soma kitegeere kikyolabawo kuba siribasi yaffe twakkaanya kyetusomesa mu streams kibe kitya njawulo ki eri awo gamba aba a balina musomesa mulala ate aba b ate aba c naye nga lesson eri etya ate aba d aha siwulira musomesa mulala naye nga bonna basomesa lesson etya kikyolaba waawo ndoozo kirabye gamba aba a oba aba c oba badi bayinza okugwa ne beekwasa batya ekikola omusomesa gwe baatuwa kale singa naffe baatuwa sheekhe gundi kubanga zibambi yansomesa akaawo nga ndaba bitegeerekeka naye allah weekisa wulira kirasi gyetwabaddemu yatwadde omusomesa ogwo omusiibi omusazi w'ebirevu ogenda kwekwasa ki twabadde mu kirasi emu nga byetutendeka byebyo etugoba okusala ebirevu mu kirasi gye twabaddemu nga batoowaza bidaati omusomesa nga atoowaza bidaati gw'oli munabidaa olemedde mu gurupu eri mumuzaamu buwummuza mu Ramadhani mwadde nti mutemwabya nnyimbe kati zaaweddeko ebirango byatandise bulumbeera malika amaadi malika amaadi era nankani sheekhe gundi ye mugenyi omukulu mune ebyatandise kati ataabuduna ramadaana kiki ekiri awo mumusinza mwadde mutya ramadaani mazambi muwumuzaamu buwumuza munange nsaba allah kkirize
kireme kuddayo kulabika ku nsi ye nti Ramadhani bwe yagweddeko abenzi batandise okwetala. Abazadde abalina abaana abakuzemu bali mu kweraliikirira, abaana bagenda abenzi kuba kino bakinyumiza ng'omusiraamu bwannumiriza nti sinza kulimba seeka wallahi nayerabirako bwenti aye nange nali mpakana yanyumiza ensemu kale ensi sisobola gyogera mannya nenga emanyiddwa nnyo abasiraamu bagendayo nnyo nabasuubulayo nnyo yanga nti yoidi bagikeera ku makya nnyo naye idi olumala okugwa bepa obuzimbu buliko abawala abeetunda abasiraamu basimba layini nga bagenda okufuna zakatul fitiri kikyolaba wa beyozeeyozeeko omwezi munene aha bufuna akakisa akogera nako bagamba otya mbabuuza nti mwabadde mu kirasi musimbira yini mbalime mugenda kugula sukaali mugenda kugula jahannamu temwabaddeyo mu kirasi ani yabagamba nti amazambi gakuwumuza mbuwumuza ki ekitugana okutambula nga bwe twabadde wabadde tusala birevu mu Ramadhani kati yaweddeko okalakata wafunyeyo nabbi omulala engoye wali ozisiramudde wegendereza Allah buli kimu buli kimu toyogera bya swakaba Ramadhani yagweddeko katuyambalanga bakazi oyinza okugumira ekikolimo ekiva eri Allah kubanga muhadisi mwambaka yatugamba nti la'ana Allahu Allah yakolimira arrajula omusajja yenna yalbasu libisata almar'a ayambalanga abakazi muhadisi ya Umu Salama mwambaka yatusomesa ebigambo bitegeeza nti okwesa kw'abakazi kati oli mukolimire kiwetiso kiyita kitono lwaki tokkiriza ekyengera Allah kiyekuwa nekikulabikirako ofiirwaki oyagala kuwabula yakikuwa wali tokyagala sebo oli naggagga gwe nanyini bizimbe sente zikusanga ku akawunti naye wulira ekiri awo wulira ekiri awo yayambala niigiina ate ayambala mivumba atambulira mu takisi nekiri ekizimbe yakiguzi ekyali mukwana akendi sokolabe ebyokulabirako ebyo kubanga manyi nayo byolaba naggagga musezi wabirevu abantu bayomba naye amala bakola nga oyambala niigiina nga gwe osasudde kiri ekizimbe ebiliyoni zirukaaga eza ddoola tosobola kugula ngatto otambulira mu takisi omayirwaki tayagala banaku bajja mmusaba bajja mmusabiriza tayagala bamutegeere naye sebayambala muvumba kanzu yagu mu kitundu teka muniigiina nayingira ekibuga musanga musafu wate zoku inna Allah ta'ala ino hadithi kwatirayo banji ekitu tasa tauba nze naawe tauba mu Luganda kwekwenenya nkole ntya sanyusa ku Allah nga tonnafa nkole ntya kiriza obuufu bw'ekyengera kyabakuwadde bukulabikireko ng'anye nkwegayiridde togaana omuliro gwa Allah tajja kugusobola inna Allah ta'ala mazima Allah omugulumivu yuhibu an yara athara ni'matihi ala abidihi ekimusanyusa obuufu bw'ekyengera kyakuwadde kukulabikirako lwampaka nno lwampaka kyengera ki mpulire essanyu nga nkonye ku kyengera ky'obwa sheikh eriyo sheikh nga ddala sheikh nga musomi wa mawuledi obuwa kanatuuka ke Uganda omu yaffe ebiseera naye nga maino byewanira bannabbidaa ffe bannarwahi fetulya basimati eri mu dduwa zaffe ati mulya kitalo mu ddalasa zammwe sheikh nga mulamba amanyi munnabbidaa akyewanira namu era ng'emikwano gyayina mingi dwaki asobola otugambira ku butabuliiki obwo nabuvumaavuma ne busirika kati ali mu ttaka maiti oba okoze bubi kale kankwatulire oba ali mu kwekolezaako muliro bwe nkola ntya
Allah namala kuwe chengera. Aha. Nechita kulabi kako. Nechita kulabi kako. Wale chiko zeko, todamu nkwe gairide. Oli sheikh. Kiri ze chengere chikulabi keko. Aba silamu yivakora, ngamala vila kubwe. Hii. Ne sheikh ayabye nyimbe. Sebo oli sheikh musomi wa Bible. Kumulembe kuna kwa Qur'ani. Sheikh. Uli shekhe msazi wabirevu? Nuno ba munda kakonga shekhe mkuru. Binaya vigata nga yasome Qur'ani okiriza. Ate musomesa. Nika kumaduka gano jie wala sukari vichebio. Vitevi shop, achusa vuchusa. Bwadaba nga wali wa mabanja manene nga adda kudala. Bagi na munda ba ita wabuleni. Ata mabanja wakaji itida mchitabo. Aha. Ngachusa ngafune wallahi ba mundaga nga Allah yemujuli nono gwengendo kunyumiza kumanya hadithe ni yeta agisa nyungu mulembe gutulimu nono gwengendo kunyumiza nga Allah yemujuli zi wallahi liyo shekhe katenga munene yasomera Saudi Arabia yanziva mbiga mu Luganda tenga mbitegeze yanziva atya yambulira buzibu bwe Allah nansasira ngendo kulaba nga solo biingira nemuwa sente ze sijukira kubanga kiseke banga dene oba kali ka mutwalo ajeke 15 oba kali ke bila ajeke omutwalo shekhe yadda shekhe yadda nze munange nayo nyombera bino kumbe nga walona galalaga nene nze nalinga nyomba nga buli omulaba kubanga Allah yamugerera namulaba ko ku mizikiti ebiri nga saba buyambi asala ebirevu nga bapita saagala wadde akalingiza kera kolokota shekhe yamalaka ebibiina mu Uganda sana yazimala idadi yazimala sana unafuna sikala ne bamutwala ebwera warabu ne bamutendeka ne oli asala ebirevu nokkiriza ate engoye ziringa gomesi mpaka yagaa nti ma asfala min alkabaini ezitali waggulu wabukongovule fahuwa finnari nyinezo wa muliro abimanyi ye ko ye yagaana sala ebirevu akoyesa engoye Allah yakindagako ate nga mubbi ani sheikh inna Allah ta'ala mazima Allah mugulumivu yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abidihi ekimusanyusa kwe kulabikira ko bufu bwe kyengera kiyakuwa darasa ya feno olwali wengitandise mbutongole nenga mukogera ku hadithi tujja jira ndulula itukene kusala ya mukweyesa sebu musaze ekikyengera kinene daba kiwagattako ate oli mukweyesa ngatomba kayagamba ti almusbilu fi salati buli yakweyesa salaye ya sala laysa min allahi fi hidin wala haram ewa Allah temuwesa jana ete muonyesa muliro do kitokirize ekyengera kya Allah nekikulabikako nolabika nti oli musaze ekyo kitendo kinene kiriza kirabikire mu ngoyezo ekitendo ky'obusaze kirabikire mu bigambo byo kirabikire mu fesi yo nga bakulengerere ino manti omusaze nese omusaze oli musaze ne sijide emeze ate oli musaze wa birevu oli mukweso oli musomi wa mawoledi dwaki tokirize ekyengera kya Allah nekikulabikirako oyo nno bwino tujja muleta mbutongole insha Allah kati ate wulira tujja jira ndula hadithi eno tutuke ne ku haji enyumba eri mu bifananyi duwa kya ina kiye kubisa olinga wasa mukyalo we yasoka yakitimba mu dilo lyo na kiringa akagule motoka yajimira ko neva mulasa na kiteka wali muri mune kya jaji yawe ne kya president ne kya muguru nyondo nyumba jude bifananyi soko labe haji soko labe haji atoka Kaaba musazi wa birevu mukweyesa buli kachichi ali Bwetuna batu nyonyolo obuzibu obuli awo tujja kuleta hadithi yombaka jiyagama ti alhajjul mabruru la jazaa lahu illa aljanna
osanga Allah nakiza netuzokoka. Musilamu okole ku hijja al mabrur etali mukusala birevu nga hijja sente zokozemu sinzibe okole ku hijja etali mukukozesa ngoye bwabagana okwambala enkofiira ngoli mikolo ate olwo engoye zikweya bannanga baddu bazanyira mu bwino kizibu kiriri ddawa hadithi eno egamba etya inna allaha ta'ala mazima allah wekitiibwa omugulumivu mazima allah omugulumivu yuhibbu ayagala an yara okulaba asara ni'matihi obuufu bw'ekyengera kye ala adibihi nga bulabikira ku muddu we kyoba okola lwampaka teweetantala okunyiza allah allah n'akuwa ekyengera nekitakulabikako munnange oba okoze bubi edalasa yaffe ya leero inshaallah kangimalirize nakwogera ku musomesa Allah wakisa yatugatta wamu abazungu n'abaganda n'abakiga n'abanubi natuwa omusomesa ogu katwogere ku musomesa shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan olwo allah yogera ku kiraasi erwa eri gye twabaddemu شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم أرأيكم سمسة فليصم يوم سمسة بدأت سمسة بنقول يا سمسة كيكي ورابا واو وإنه كما تقول نشير بابا دبايزي abalina obwongo obulamu abaddu baafunye eddalasa gwe musomesa yatuwadde eddalasa bano nabo baalinga gwe bali basaze babireevu naye eddalasa gye baafunye tayinza kuddayo wadde okujja mwaka oyo akamu eddalasa yabaddeyo mu kiraasi baali tebasaala saala muzimu naye ku ddalasa eri bannanga oli omusomesa omutegeera otya kale baraka llahu fiikum omusomesa ono tujja mwogeraku nga tugeza ahadithi eziwerako kubanga naye tujja gireeta omubaka mwe yateera safiya talaqa rasulullahi safiya esigenda gyeyogerako leero niro eko togere ku hadithi ya Abu Umama nga bwe nkusaba ogyetegekere kubanga zikati ndeeta hadithi ya Abu Umama erimu ekigambo kino amanya fe batulaga nti ntuufu Imamu Ahmad ajina Nasai ajina Ibnu Huzaima Ibnu Habban walhakim wasahahahu wakhayiruhum yavako Abi Umama yatuga nti qultu Abu Umama yatugamba nagamba nti ya rasulallahi wango mbaka wa Allah murni bi amalin ndagirayo ibada akhudhuhu anka nganjija kugwe yanfa'ani Allahu bi nga Allah lingasa nayo muriwaya endala yaga nti adkhulu bihi aljanna nga Allah najimperako ejjana awo kyolinze kyenkuwa yamulagira ibada ki yamugamba nti alayka bisawmi alayka bisawmi wekwata nnyo ku ibada eyitibwa kusiiba fa innahu la misla lah teri ibada egyenkana ibada ki
mukitabo ekiyitibwa حصول المأمول في شرح ثلاثة أصول كما يتبع عبد الله ابن صالح الفوزاني بيالي وقرأ كم سمسوي يتبع أنت الصيام وكسيبة أدعى للتقوى كيكسينغو كتندي كمونت التقوى biwade mbuza nga msira muna kachicha na ingira kumu kilasi keyo gamba Ramadhan nasibo mwezi aha mwezi muramba agendo kupa munga atani sabite gera orio msumesa asumesa katahadife jite gero bulunji tuongerezeko na vino tupugambe ntia uoji uli desi wetandikira اتاندكيرا واتاندكيرا وانو أن أبي أمامة قال أنشأ رسول الله غزوة أمبكا يجيندا نا غونجا وورو تارو باتو مكوني كوي كيو سيتش فو أفني ودا إيزي أمبكا بيتسمسا بواتو يمو شيطان يتا مكوبو مانجي baize kuba genda kutuka kuchinyusi noko wanga banyaga mumgamba chusecho ansha rasulullah ghazwa kalo talo akolera wao katinga abu umama yomuko bajasa bayino okulumba mu gamu lutalo olwo فقلت ننغام بأمبك والله يا رسول الله وأمبك والله ادعو الله لي بالشهادة نكو سابون سابيريك الله أها كن يدى ملوتارونو نمكود أها جمع في ريو نفي ريو وبانزيتي ريو موشي ملوتارو مبوزة يريا سابكي بي وبكي عليس مصطفى الله نفع شتوه والله الله باك وعقد ومرامبا ونقوة مجهاد نقوة تسدين يا الله أبو أمامة كاسبو مباكا صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله ومباكا والله ناقامبا اللهم غنمهم وسلمهم أي الله بوانقو زيسي باكو موني من يغتنغ بالي مريمبي ngatoli wadafunde mweri isonge mikono yo ngabi ngobaina ngobagezina ngobabina wasallimuhum abu umama tugamba fasalimna wa ghanimna nitukoma mirembe ngatuina ne minyago thumma ansha rasulullah ghazwatan thaniyan oluvanyuma mbaka thumma ansha rasulullah ghazwan thaniyan oluvanyuma mbaka oluvanyuma lutalo lalu nerumeruka wawo lwakome polo فأتيتهم ننيندا يو فقلت نمغاتي يا رسول الله اونغم بكوا الله ادعو الله لي بالشهاده نسبيراك الله كليكا كانسي كانسوبا نيكورونو اها ايه نسبيراك الله نيمكودا نغو منيا باغيزي يلي اكي مانكي بو باكوتيلا مو جهاد يومرامبو غوغوا مجانا هتابو تبفا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون كم سيكوب يزي فقال رسول الله امبكا يا جماعه اللهم سلمهم وغنمهم اي الله بكم يوم يرمبي نغبينا نيمي ياغو نبقوا مومي رمبي قال ابو ماما يا تغامبا ثم انشا غزوا ثالثا abali yao chansi neja lutalu wakumeka fakultu nemugamati ya rasulallah wangu mbaka wa Allah inni atayituka maratain chances nga mkusabu nsabi ilako umurambo guange gugwe mujihadi chansi nesijifuna
فسألتك أن تدعو الله لي بالشهادة فقلت اللهم غنمهم وسلمهم فقلت يا رسول الله ادعو الله بالشهادة ككتكولونو ادعو الله لي بالشهادة كتكولونو كتشانسي كانو تكانسوفا نسابيراكو الله إيه نمكودة همكا غانتي اللهم غنمهم وسلمهم يتو غانتي سلمنا وغنمنا بيقوم هنا مغامنتي دلني على عمل مرني بعمل كاتي ندغيرا يومريم ندغيرا يا عباده كالي ادخل به الجنه الله جنان فيك الجنه امبكا توغانتي عليك بالصوم ايه عليك بالصوم ايه عليك بالصوم وكواتي كوكوسيبا لا عدل له لا عدل له تلي عبادة ينكان ايو عبادة نيني جوازان يرامو سبو واسيبي موزي مرامبا كاتولي مستطاتي انو بوصالي بيرفو اپا تايتيو جيجاوا مكبوزا ولي مستطاتي Wiraliki ya shimu, mbuzayo rumu, mbuzayo bili. Tula kungwezo yorave. Atengo izingaza wapita. Bandange ibadi yoku satu ukiramu mbaka ajisome sakodi. Chiku jakochi, noverongu CV. Mkufanda gana naba CV. Ngerinyo ineli achisiramu. Nga fesi yon siramu, enjogera yon nga siramu, businesses izo nga siramu, ngoizo nga siramu ofiru wachi. Osive biliyo. Walo chivaita asawumul haqiqi. Okusiva ngo osive biliyo. Mudala sezija tujachiraba. Urabedala kasoke do siva siganye. Niyo siva kadivenga liye. Ubo osive biliyo. Mushitabu chekambi. حصول المأمول مولي بيغامبو بينو نغو كسيبا الصوم الحقيقي كويكويتي والصوم الشرعي المطلوب الله كوا غابيرا كجانا كوسيبا وباكو سيبيرا كونتغيرا يو وباكاني لو كنيو مزاتينغا غا حلال اتوك سالي بيريفيكا حرام وانيا جيكو كيريزا دواشو تبي كاكا تشيكي عبادة زو Oro nasimesezo musomo gwene guro. Musina mwampereke lako. Ambuzo kusiva mpaka kuyatuku viliza. Chima ina mwine chivuze echo. Aha. Oroza ya ambuzi zati. Bade maina mwumuchina. Nemunga matufajo. Dala sejia. Mwenda kushinyo nyora. Insha Allah. Ah, ya mbuzi za chorozi. Okusiba mbaka kuyatuku viliza, aha. Kwa ramadhani, aha. Obano kwa sunna. Kale barakallahu fikum. Nange ningamba nkichibuzo chenene namugambe njja kukizza nsaba Allah nzijukize mu darasa ekoma ejja kubache takisa mu gazi yawo eri abasaze ngabo mutaloza nti bane teri ibade taina mateeka kale kanchikone ku katini okusiyeba konna obakwa farwa obakwa ombaka yagamba nti la adla la teri ibade kwenkana Wabula ngokulabula kuno kwetagisa kutya nti to nina chinjalo kuogera ninga njalo kiyeta mu kigambo break kasi we banchirete mpya kakati kale tolumba obulumbi nova ku mateka go musomesa waffe anti batugambye kusiba era nze ngendo kusiba olusiba kati kyolese eniya jolese enkuru naye ulira Tosibiranga mulu nakulwa yidi
Duachi mbaka ya Luganda. Usiwa nyo. Ogeda kongera mwamanyi saba Allah atunywele saba Allah chituwi. Obado sibinye nako njeru, enako njeru tusibira mulo omukaga. Duachi mbaka ya Ghana. Sheikh Gundi yatugamba omubaka ya Ghana. Tutwale kyani. Mande ni urokuna, ozitambuza, enako enjeru, ozitambuza, olikusiyami Dawuda, aha, olimuchara, olegeze muhayibi, tosiva ngo ina hayibi. Duachi, ombaka ya Ghana. Omuchara, oliwaka, bawo wali, tosiva nga takukiriza. Umara kusava rukusa. Duachi, ombaka ya Ghana. Teri ibade, taina mateka. Tosibira moru wa idi. Enako uziba za sunna. Tosibira moru okutanonga luliru waka. Ngaro ya udebwe ruti. Enako za sunna. Tosibira moru wa mukaga. Osiba enako za sunna. Oba za farola. Tosiba uru wa idi. Oba idi adhu oba idi fitri. Ibada yo kusiba ojinyweze za mchara mchara gundi chokoze chinene saba Allah chikunywerezeko neto sibira nga muhayidhi nenifas bao wali awaka chirika amateka munange magumu tosiba nga takukiriza duachi Allah yoche ayagala kubanga Allah yasalawo byayagala nibyatayagala yasalawo bisa muddu ogu ayitibwa Muhammadun. Subhanaka Allahumma bihamdik. Kale waliwo amasala nindo zakati gate gerekeka. Waliwo kale kale kansibendi wachi alo bibata wanyamu ko inakulo omukaga teresibwa munako eza sunna. Hati seka gundi yatugamba bwenfeno nga ndeta bulesi era seka gundi yatugamba bwose banako njeru au tuba ya mudeti ate mbaka yagamba de sabiti. Gwani ya ganti mbaka ba muogere la? Evi yoyo ngera kwa yetasora biogera. Yejomu kumisomo jimpuri yanga njewe lera, ogule tanga musomo. Era inshallah nja gule talumunga mu. Ngatuli kunsonga ya kusiba unakura mukag. Wawura nga sinna gule tanga musomo. Nonya, abana avari kodinga. Omusomo gwa Sheikh Nuh Uthmani Abu Najiba gwe yasomesa ku nsonga eyo nga tuli ku Masjidi Nur William Street. Twali mu programu ya bibuzo obedda yasi ogibeeramu ogimanyi kati ku olwo ekikemu kyajja oba mu nsi yonna niwo ne Uganda kyayitirira kubanga ko olwali wa kutaano aha ngenkyalwa mukaga ani ageza okenjagala awo enkyalwa mukaga ngate harafa bwino yikange nkuba ku radio mu mizikiti somenye kitegehera ii era kujumeyo kyenka kasa bobali munsi ngate wali mwana muto wakitegehera tewali khutuba yasazi wa kujuma olu okunyanga yakona ku masalaga. Nilava na Uganda. Teori ya dayo kubuza abuzi buwa. Sheikh Gundi ya vaga ambatia. Sheikh Gundi ya vaga. Mumuwa kogo Allah ya jayo karazava dubo na. Bananga Allah tisasiri omudo. Ya manyage ngoge dachari mula musava Allah mnyezi. Musava Allah mkuma yungire tugasa. Ndalasa yali ya vivuzo. Ya enu kulechivuzo echi. Echi. Mbuza mwani ya liyo. Yanu kule ekibuuzo eki olwomukaga lusiibwa munako eza sunna bate lusiibwa kyeyanu kula kyokka naye wallahi omuddu yatugasa mpulira nga kimpa essanyu okugamba ebigambo ebyo bikubuzaabuza genda onoonyeka sidi genda onoonyeka audio genda onoonyeka video ng'omuddu wa Allah nyonyola ensonga eyo. Bwabida moku uzavuza ngonkubira konti anzi mkabuli ili za bulungi na ye. Jadu siva. Menga wallahi si chisubira. Kuwa kulio kunyonyola.
Allahu akbar. Gomanyo kunyonyola nga kujudde mu bwino mwerere. Nga bwino mwe. Naliwo ne ntunuliyo mwana w'omukazi bwenti. Subhanallah. Ne nzikiriza nga Allah inaba jasibe. Amazima tegajja kubuza abuzibwa ku nsi ya Allah kuno. الحق لا يغلب وان تاخر ظهوره اشتوفو كنسونغا غوندي نيبو كينا كيرو كوفايو بوكيري فايشي كيغندو كوانغولا وارو ابا يتيبو ابا شكراني مواماني ابا مكو باريكو دينغي مسوما جابا مسيك ايه ابا مكاكا سمسوما غوبا غوينا واري عبد الكريم Yakati waliwe nsonga, ngulu sisi tupiye manyo manyo, munonye misomeji, ulu wakira ngu mkanyo gira yo. Kwa lewe yu joko ita, ntala ngoroja abdiso wola. Ngwa kufufu bawe. Ne subhanallah, nchio gira nchija kuntu moya mtima guangi. Allah ya wafaka sheikh, kumasa alaga. Fa ajada kula li ijada. Nsafa Allah musimi. Nkwe gari dekafune. Kawulize bulungi okamazeeko kaddemu gwakumeka soulira eddiini yaffe si yakusaatuukiramu eddiini gyegendereze nkwegayire oba tanyono nabudde bwo wakkiriza okuka ekiro otulira ddaku ngubwongo obuteredde kateekemu gwakumeka gwakusatu gyayo ekitabo aha nga bwona otinga point bwe nasanga leeta hadisi ya Joeriya mwanukula bwe nti kwa shekhi ya inu kule yo hati hadithi ya jiwe iria seka waliyo siyo lila jieguli benda nge gumpirizi kufanzi nagufa na nengu nyilawe nagutele kanebi ya chankara na mupo kwe gairi ndi susulanga sigu yina yee kwa nagule tanga musomo Nja kusoke byange mbibikeko ntekeko sheikha tunyonyolemu so kitegeere kimalirize mba sebule mudalase njanze ndete byange ibakutenda ikalibane subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh